omulabi wa BMTV wena oli mukulaba Crocodile live ku BMTV Africa wano kuva South Africa. Amanya gani nze Mose Crocodile muyimbi South Africa muyimbi muna Uganda. Banga dene limaze wa South Africa nga nyimba era nzo mu kubayimbi abasinge South Africa. Omuyimbi yawangula ku zawadi artist of the year omuyimbi omunene South Africa. Kanjogereko nga nakatuka ne South Africa. South Africa nsi nungi era nsi buli omuje yegomba okutuukamu. Bana Uganda buli muna Uganda alijali yegomba okutuuka mu South Africa alabe kikidali kiri mu South Africa. South Africa si nsimbi naye nze nga nakatuuka wano olwa abantu abatuyamba mu butuufu nga omuntu akuyamba nga nawe kenyini okkiriza n'olaba nga mutuufu omuntu ona anyambi nga ne bwakuyamba na bigambo mu buli ngeri yonna gyakuyambiye mu bantu bangi abantu bazze bagenda ne batuyamba naye ate waliwo abantu abazze nga batuyamba mutuufu n'okkiriza n'ogamba mutuufu omuntu ono kyakola kyekyo gyekiri. Mu bantu abo okugeza mulimu omuntu nga Ivan Ssemwanga. Ivan Ssemwanga badde muntu mulungi nnyo nze okuva lwe najja wano netuke South Africa. South Africa otuukayo abamu ne bagamba South Africa ekintu tekikola ekintu kibi ngera ebigambo mbiwulira eyo ku maradio ku mativi buli wantu mbiwulira abantu nga boogera gye boogeredde yonna naye South Africa otuukayo ngera bwe nkubulidde nti nno mulimu abantu nga bo bayamba okugeza nga Ivan Ssemwanga nga bwe mbadde ndi mu kubanyonyolamu nti omusajja oyo abadde muntu mulungi nnyo mu community y'abana Uganda. Tuze tubeerawo n'abana Uganda twajja tubeerawo ne tumanyiganya nti ono omuntu abeera wano nabeera ali nga tuli batono bana Uganda ne tujja nga tukula bana Uganda ne bajja nga bajja mu South Africa ne bajja nga bawera naye ate bwe bazze nga bawera mu community y'abana Uganda ne tujja nga tumanyigana ffenna ne tumanya nti omuntu ono abeera wano ono yaani ono abeera wano naali. Naye omusajja Ssemwanga nga bwe mbanyonyodde omusajja badde muntu mulungi nnyo atya Ssemwanga nga ne kwegamba waliwo abantu abajja nga bamwogerako abantu ne boogera bino nabiri nti Ssemwanga mulungi Ssemwanga aliwaati naye nga tebabeera naye ne waliwo ffe ababadde babeera naye nga twogera naye tunyumya naye era nga Ssemwanga mu kusanyuka mu bifo ebyokusanyukiramu byonna nga tubeera naye tusanyuka naye buli wamu tutambula naye era nga ne ku masimu twogera naye buli wamu Ssemwanga nga tubeera naye tumanyi kikyali nti Ssemwanga kino kyasobola okukola kino kyatasobola naye Ssemwanga abadde muntu ayagaliza buli muntu. Ssemwanga nga embeera yonna gy'olimu asobola okuyamba oba akuyambye na bigambo oba akuyambye na ssente oba akuyambye na kinaye nga mu buli mbeera yonna abadde asobola okuyamba nga buli muntu yenna eyali amusembereddeko asobola okuwulira Ssemwanga ngeri ki yasobola okuyambamu. Era mukyali live ku BMTV Africa nze Crocodile tukyagenda ddala maaso nkyagenda ddala maaso n'okubanyumiza ku Ssemwanga omusajja Ssemwanga abadde ow'amaanyi abadde ow'akabi ennyo era Ssemwanga birungi ki byakoze Ssemwanga era atugasizza ati ffe nga abantu be South Africa ababeere South Africa mu community yaffe Ssemwanga abadde chairman waffe abadde president waffe abadde leader waffe abadde buli kimu kuba Ssemwanga buli kimu abadde akisobola nga omutuukira n'omukabirira Ssemwanga akuyamba bw'omutuukira n'omugamba kino Ssemwanga asobola okikola. Ne mulimu abantu abadde bajja boogera ku Ssemwanga nga tebabeera naye wadde abamu nga tebamulaba nga nakabamu nga wadde n'akamu neffe tubeera naye era ffe tusobola okuwulira ku birungi naye Ssemwanga atugenzeeko n'abayimbi bonna abadde bajja okuva e Uganda basobola okubuulira tewali muyimbi yajja kuva Uganda Ssemwanga natamusanyusa. Buli muyimbi yenna abadde ajja wano okugeza nga Geoffrey Lutaya Bobi Wine be bayimbi basobola okubuulira n'abayimbi bonna abalala Chameleone abayimbi bonna abalala ba Moze Radio ne Wizo buli muyimbi yenna asobola okubuulira nti mbutuufu omusajja oyo abadde akola bwati ne bwati kuba bebadde n'access esobola omutuukirira oba esobola okwogerako naye ne banyumyako naye basobola okuwulira nti omusajja oyo mu butuufu bw'obadde wano e South Africa. Mbadde nkyabategeeza bannaaye Ssemwanga ayambye buli muntu atya ayambye bapresenta Ssemwanga ne bapresenta bonna abadde bava Uganda okugeza nga Lwamiti Flavia Kubukedde bapresenta bonna ababadde bajja wano basobola okubuulira Ssemwanga kyeki era ne bapresenta bonna abe Uganda basobola okubuulira Ssemwanga abadde ayamba atya. Kanzireko ne South Africa tufiirwa era abantu bafa n'owulira nti nogundi yafudde naye mu buli ngeri n'owulira nti nno waliwo ekintu ekyetaagisa oba mu ngeri ya ssente era nga bwe mubimanyi nti nno omuntu
akalubirizibwa omuntu nafa nga talina kyayina ku mawanga nga bwe mumanyi ng'omuntu oli ku nsi etali yammwe naye omuntu asooka okubuuza n'abuuza bannaye aniyo yafudde abadde Ssemwanga era n'agamba kyetaagisa ki Ssemwanga n'agamba nti nze ekyetaagisa kyonna ngenda kikola ki ngenda kiteekawo oba n'agamba katutuze meeting bannayuganda ffenna tutuule omwana oyo tumuyambe asobole okuddawa asobole okudda e Kampala yeebake mirembe abadde omuntu omu Ssemwanga yasooka okwogera tulina abagagga bangi wane South Africa era tulina ebizibu bingi naye bw'oba n'ekizibu omuntu gw'obadde osooka okuddukako n'ogamba nti mutuufu nnyina ekizibu n'ogamba kale abagagga we bali bonna balina ssente baziyina naye waliwo kye tuyita omutima omugabi nti omusajja oli Ssemwanga abadde n'omutima omugabi nga Ssemwanga omutuufu nze nyina n'abantu bensobola okuwako example mikwano gyange bennyini abadde bantukira oluusi nga nze omuyimbi asinga South Africa ne bambuuza ne bannebuuzako nti Crocodile naye ekintu kino tukikoze tutya ne mbagamba mugendekewo omusajja ani ewa Ivan Ssemwanga abayambe kuba nze Ssemwanga nze nga nze Crocodile alina ebintu byabadde annyamba nga nze ne mukubira essimu bukubizi ne mugamba nti Crocodile neetaaga ekintu bwe kiti kambweko example najja wane South Africa najja dda South Africa era mbadde ebbanga ddene Ssemwanga oyagulawo essomero eryo namugamba nyina bye neetaaga mu music industry Ssemwanga n'aŋŋamba Crocodile jangu ondabe era nagenda ne mu meeting e Pretoria ku office enkulu yali ne mukyala we Zali ne tutuula ku mmeeza Ssemwanga n'ambuuza Crocodile biki by'oyagala ne mugamba njagala kweyongerayo njagala music kumusoma kumufunamu diguli Ssemwanga yannyamba n'ensoma ekintu ekyo nekikola nenkitusa ku kisenge nakyo nekiggwa era Ssemwanga mwebaza nnyo ne mukyala we Zali buli kimu kyeyankolera mwebaza nnyo era n'abantu bonna bayambye bamanyi mikwano gyange era n'oluyimba lwe namukubira wa Ivan Ssemwanga Tycoon waliwo abatalumanyi luli ku YouTube Ivan Ssemwanga Tycoon oluyimba olwo nze nalumukubira Crocodile nalumukubira era oluyimba olwo abadde alucakalirako nnyo ne South Africa era abadde alunyumirwa nnyo era tubadde mu nteekateeka za kwata video naye Mukama Katonda teyageze ekintu ekyo tekyasobose naye era nina ne tribute song gye namukubidde n'ambassador Sali weri ku YouTube musobola ogikeerako tribute Ivan Ssemwanga bayimoze Crocodile BMTV Africa yegiranga era buli kintu kyonna mugenda ku mukutu gwaffe gwa BMTV Africa live wali eri ku TV ne mukikeberako ne mukitegeera ekintu bwe kitambula naye nga ne bannayuganda abali wane South Africa n'abali Uganda mwenna mbakuutira nti wadde Ivan Ssemwanga yagenze wadde Ssemwanga yatuvudde ku maaso nitagenda tuva ku myoyo abantu bangi bafudde wane South Africa ne bafa ne bagenda naye Ivan Ssemwanga still agenda kusigala nga ayogerwako buli kifo buli wantu mu buli nsi agenda kusigala nga ayogerwako ne mu South Africa mwennyini n'aba South Africa mwennyini bamwogerako si nti bamwogerako Uganda yokka omusajja abadde ayamba n'aba South Africa abayina abaana nga bonna abayamba abayita ku ssomero lino abayamba mu ngeri etali emu oba endala buli muntu abadde alina engeri gyamuyambamu emu oba endala musajja abadde mulungi ffe tumuyigireko kati essaawa eno tulina kyakukola tukkirize nti yagenze tumuyigireko ffe tugende mu maaso abayimbi byebakoledde yabibakoledde tumuyigireko tugende mu maaso era tumutwale nga example kuwakyo kyabadde akola n'abaana abato abakyakola muyigire mu example hard worker pays Ivan abadde musajja mukozi nnyo abadde akola era ebigambo ebibadde biyitingana nti Ivan abadde musawo abadde muki Ivan abadde musajja mukozi abadde akola nnyo a business man abadde teyebaka abadde akeera ku makya nazuuka n'akola era omuntu abadde abeera naye nga nze sobola omukubuulirako bwetandika okwogera ku Ivan Ssemwanga essaawa eno sobola nakukoma kubanga ebbanga lyebadde liwe naye libadde ddene nnyo kati omuntu yenna ali bw'oba oyagala okumanya ku Ivan Ssemwanga ndowooza osobola kugenda ku BMTV Africa noyogera n'otuwulira kye weetaaga kuddamu naye nga bingi nnyo byesobola okubula ku Ivan Ssemwanga biyitirivu nnyo byesobola sobola kumwogerako mumalayo naye kyesobola okubagamba nti awummule mirembe Ivan Ssemwanga rest in peace mwenna abasigadde nga mukyayagala Crocodile mugende mukebere ku YouTube mukebere ku internet mugogolinge tribute Ivan Ssemwanga song by Moze Crocodile nobimba bange bonna obulala n'akapera ka Ivan Ssemwanga rest in peace sobola bakubiramu akapera wano era nga bamukitegeera rest in peace Ivan Ssemwanga mukwano gw'abangi wumula mirembe rest in peace Ivan Ssemwanga mukwano gw'abangi wumula mirembe Ivan Ssemwanga
abadde mutuwa abantu talina natabu omugaga n'omwavu bonna babongako ng'ate talina gwanyoma tegeka ya mukama bwetyo ebya duniya bwe bityo ffena eyo gye tugenda otusigadde ku mitima Ivan Ssemwanga otusigadde ku myoyo. Yeah man, rest in peace Ivan Ssemwanga naki? Yeah, Ivan Ssemwanga omula mirembe. Fena tukwagala nze Crocodile nsigadde nkwagala nnyo. Rest in peace. Rest in peace BMTV Africa. Yes man.